Hello, ow'omukwano, nsanyuse nnyo okubeera nga ofuddeyo okuwuliriza akatambi ako. Amannya agange nze Catherine Mitala, era ntumiddwa Katonda okubeera nga njigiriza abaana abato okuyima kuno ku mukutu guno oba ku YouTube. Katusooke tusabe nga sinagenda mu maaso. Katonda waffe omwagala, tukwebaza olw'ekiseera kino ky'otuwadde n'ebiseera ebirala bingi by'ogenda otuwa okuyigiriza abaana bano abato, kubanga ekyawandiikibwa mu Zabbuli 34 olunyiriri lwa 11 luga nti mujje mmwe abaana abato mumpulire nange n'abayigiriza okutya Katonda. Awo wensimbidde ddala njagala okuyigiriza abaana abato okutya Katonda okuyita ku YouTube era okuyita mu bazadde baabwe. Mpa ekisa ekyo Mukama n'Omwoyo Omutukuvu nga yannuŋŋamya mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Weebale nnyo maama, taata, senga naawe abeera n'omwana omuto. Buno obubaka bwentandise olwaleero okubeera nga mbwogera buluubiridde abaana abato bategeere Katonda. Kirungi nnyo abaana baffe okutegeera Katonda, era nja kubeera nga njigiriza ebintu bingi nnyo okuviira ddala Katonda bwe yatonda ensi. Naye nga sinaba kuyigiriza Katonda bwe yatonda ensi, omwana omuto ampuliriza otera okuwulira nga bagamba Katonda gy'ali, Katonda w'amaanyi, ekigambo kya Katonda, bintu bingi by'owulira ku Katonda. Naye omumanyi? Omwana omuto omanyi Katonda? Olwaleero nno nga sinaba genda mu byawandiikibwa, ngenda kusooka okukuyigiriza Katonda y'ani, abeera wa, era n'ebirala bingi. Era ngenda kusooka n'ekibuuzo ekigamba nti Katonda y'ani? Katonda oyo gw'owulira, gwe tusoma ekigambo kye, gwe tusinza, gwe tugulumiza, gwe twagala, y'ani? Kati nno omwana omuto, ekigambo Katonda si linnya wabula mulimu. Nga bw'onoowulira abajja ebibajje bamuyita mubazzi, alima ebirime bamuyita mulimi, asomesa bamuyita musomesa. Kati ne Katonda ogwo mulimu gwe, lwakubanga mu nsi yonna abantu bonna tumuyita mulimu gwe. Erinnya ery'omulimu gwe lyetumuyita nti Katonda, God. Buli gy'onoogenda yonna bajja kumuyita Katonda, oba eyatonda ebintu byonna. Naye ate abo mu Luzungu batusingako, kubanga God kyawukana ne Katonda ekyaffe eky'omu Luganda. Katonda kubanga bandibadde bamuyita Creator. Katonda mu Luzungu Creator, naye ate mu Luzungu God. Kati erinnya eryo linnya lya mulimu gwe, naye ng'erinnya lye ettuufu bamuyita Ndi. Katonda ye Ndi. Era bw'osoma mu Kuva essuula 3:14, Musa yabuuza Katonda. Jjukira nti Katonda yatuma Musa agende aggyeyo abaana ba Isirayiri mu Misiri. Musa n'abuuza Katonda nti ggwe ani? N'agamba nti ggwe ani? N'amugamba nti nze Ndi. Bagambe nti nze Ndi. Kati bwe tugatta ebyo ebibiri, Katonda, Ndi, nga bwe tunagamba omusomesa Catherine, omubazzi John. Kaakati ekigambo ekyo mulimu gwe, ogwo mulimu gwe tumuyita wano. Kati tugenda kulaba kiki ekyamutuumya Katonda. Ekyamutuumya Katonda oba ekimuyisa Katonda, kubanga ye yatonda eggulu n'ensi yonna. Eggulu n'ensi yonna Katonda ye yabitonda. Kyovudde owulira nga tumuyita Katonda. Era tugenda kumanya ekifaananyi kye afaanana atya.
Katonda afaanana atya? Katonda mwoyo mwereere. Katonda mwoyo mwereere, talina mubiri gw'oyinza kukwatako kati nga guno ogwange ngukutteko oba naawe oyinza okukwata wa mukwano gwogwo. Ye tagulina omubiri. Talabika na maaso ag'abantu, talabika n'amaaso. Katonda talabika kubanga omwoyo tosobola gulaba. Taliiko mbala, tosobola kumugamba nti musajja oba mukazi, tekisoboka ekyo. Era talina kimukugira kyonna, talina muntu amukugira oba ekintu ekiyinza okumukugira, kubanga Katonda abeera wonna. Engeri ye eya Katonda kati gye tugenda okulaba, engeri ya Katonda abeera wonna, abeera mu ggulu ne mu nsi, n'abeera mu wonna, abeerawo. Era tosobola kumukisa kintu kyonna. Omwana omuto, Katonda tosobola kumukisa kintu kyonna. Osobola okukisa maama wo oba watodde ku ssente ze, oba wanoonye ku sukaali, oba ekintu kyonna ky'ototeekeddwa kukola n'okimukisa n'atakimanya. Naye buli kyokola kyonna olw'okuba Katonda abeera wonna, okikolera mu maaso ge ng'akulaba. Teyeetaaga kutambula ajje akulabe, naye abeerawo already, kubanga tugambye abeera mu ggulu ate ne mu nsi abeeramu. Ajjuza eggulu lyonna ne mu nsi n'ajjuzaamu. Era Katonda w'amaanyi, teyeetaaga buyambi bwa muntu nti bannange mujje munsitulireko, nga ggwe bwe wandibadde ositula ekintu ekizito n'oyita bakusitulireko. Ye Katonda teyeetaaga buyambi kubanga w'amaanyi nnyo. Katonda okubeerawo kwe kuli kutya? Oba yatandika atya okubeerawo? Katonda yaliwo, waali era alibeerawo emirembe n'emirembe. Katonda yaliwo edda, gye tutasobola na kumanya, yabeerawo. Era olwaleero ffe weetuli naye waali, ate agenda kubeerawo. Ekitegeeza ye takoma. Katonda takoma nti kubanga ffe abantu tukoma. Omuntu ayinza okubeerawo emyaka 100 kubanga ye abeerako entandikwa, birthday, ate n'abeerako enkomerero, olunaku lwe bamuziika. Kati Katonda yaliwo okuva ku lubereberye, waali era agenda kubeerawo emirembe gyonna. Katonda ono nno gwe njogerako yeebeezaawo yekka. Tewali eyamutonda, tewali eyamuzaala. Ffe buli omu alina eyamuleeta ku nsi. Gw'olina maama ne taata baakuleeta ku nsi, baakuzaala, waliwo olunaku lwa birthday yo. Naye Katonda talina eyamuzaala, talina eyamutonda, talina kintu kyonna kye baakolaakolawo ne bakigattagatta Katonda ne bakola Katonda. Tekiriiyo, kubanga tewali muntu oba kintu kyonna ekyamusooka okubeerawo okuggyako ye yekka yasooka, yabeerawo buli kaseera. Era teyatondebwa, talina ntandikwa. Katonda talina ntandikwa, ate bw'aba talina ntandikwa era talina nkomerero. Tewaliwo olunaku lugenda kubeerawo nti abannaye Katonda olwaleero tumusiibula kubanga oba agenda kufa oba takyali Katonda. Katonda tagenda kukoma kubeera Katonda, agenda kubeera Katonda emirembe n'emirembe. Ensi eno lyo ne bweriggwawo, ye Katonda agenda kusigala nga Katonda. Taliiko ntandikwa, taliiko nkomerero, taliiko amubeezaawo. Amiina. Omwana omuto, ebyo oyinza okuba nga obadde obyebuuza nti naye we Katonda ye yabeerawo atya? Nange ebintu ebyo byantawaanyanga nnyo nga ndi muto, naye ye Katonda ani yamutandika? Oba waliwo yamutandika n'amukola ye n'afa? Tewaliwo yamukola, tewali yamutonda, tewali yamuzaala. Ate taliiko ntandikwa, taliiko nkomerero. Katonda ali ekibuuzo kyenzizeemu era kyekyo nti Katonda alikoma ddi okubeera Katonda? Tagenda kukoma kubanga ye Alpha ne Omega,
Alufa kigamba kitegeeza nti eyasooka oba asooka. Omega kitegeeza era ow'enkomerero. Katonda yamanya ebintu byonna ebyaliwo mu kusooka ate era alimanya eby'enkomerero byonna. Katonda takula, takaddiwa, takoowa, teyeebaka so era tabunguuta. Katonda takula nti luli namusanze wa myaka 4 kaakati yeeyongeddeko emyaka 3. Aa, ye bwe yali bw'ali takula nga ffe. Gwe bakuzaala ng'oli kaana kato ka bebi kato nnyo, naye olwaleero oyinza okuba nga olina emyaka 9 oba 10. Ate nze nsukka ne mu egyo gyonna nina emyaka mingi kubanga nkula ale ekiseera kigenda tuuka nkaddiwe nve ku nsi eno. Naye ye Katonda ebyo tabirina. Katonda talina lwaliva ku nsi eno, talina lwe yatandika kugibeerako. Katonda abeera wa? Abantu bagenda ne babuuza bannange naddala abaana abato, naye Katonda abeera wa? Katonda abeera wa? Katonda abeera wonna naye talina mubiri. Katonda abeera wonna wonna. Oyinza okulowooza wa? Mu nnyanja, ku lusozi, mu kiwonvu, mu mpogoma z'amayinja, mu migga oba mu bibira, yonna abeerayo. Era Katonda teyeetaaga kumuloopera ekyabaddewo kubanga byonna aba abimanyi. Byonna byonna. Era bw'oba okola ekintu kyonna ekirungi oba ekibi yakulaba. Era bwe weegaana n'ogasinze nakikoze gundi yakikoze, era Katonda yaba amanyi nti gwe. Abantu bangi bagenda ne batta bannaabwe ne tutamanya ani yasse. Kyokka ate abo bennyini ne bawaayirizaamu abalala naye ne babasiba bambi ne babatwala mu kkomera. Naye era Katonda yaba akimanyi nti gundi ye yamutta so si oyo gwe baasibye. Katonda tugambye nti Katonda abeera wa? Katonda abeera wonna so nga talina mubiri. Eggulu y'entebe ye era ensi y'entebe y'ebigere bye. Ebyawandiikibwa bwe bityo bwe bitugamba nti eggulu y'entebe ya Katonda ate ensi y'entebe ey'ebigere bye. Ndowooza ekyo kikulaga nti Katonda munene kubanga ajjuza n'eggulu ate n'ajjuza n'ensi kyokka ate nga talabika. Oba oliawo twandibadde tuwuuba emikono ne tumukomako. Oba oliawo naffe kwegamba engeri gy'ajjuza ensi naffe twandibuliddwako we tubeera. Naye olw'okubanga mwoyo abeera wonna ajjuza buli kasonda konna k'olowooza. Akasonda konna ak'ensi eyo mu nnyanja, ebuziba w'ennyanja wabeera ag'ennyanja. Bannaffe abagenda eyo mu buziba mu nnyanja gye gabeera era naye abeerayo. Ate waliwo ne wansi eyo abo gye batatulaga era nabo gye batalaba. Katonda abeerayo buli wonna. Ne bw'osima ekinnya ekiwanvu n'ogamba kanneekweka eno era abeerayo. Ne bw'olugamba kaŋŋende mu waggulu era ogenda kubeera nga oliyo naye nga naye gy'ali. Tewaliwo oyinza kubeera nga Katonda taliiwo. Toyinza kugamba oyinza okulaba nga bwe tuba twebase tuggalawo eggeeti n'oggalawo oluggi n'oggalawo buli kimu ne weebikka mu bulangitiyo, naye era Katonda abeerayo. Katonda abeerayo. Tosobola kugamba waliwo bano abagoba ababuulizi nze saagala Katonda muggaleewo baabo bazze, naye era oba omuggalidde mu nnyumba yo. Ate balibo ababazze okubuulira enjiri bw'oba oggalidde bweru, naye Katonda ye tosobola muggalira bweru kuba buli wamu abeerawo. Tosobola kugamba nti bagende batuleetedde Katonda wano, ffe bya Katonda tetukolagana nabyo. Munnange ne bwe weggalirayo abeerayo, ne bw'ofuluma ebweru nti obadduka bali mu nnyumba era abeerayo.
Katonda ye yatonda ensi n'eggulu okusinziira ku lubereberye emu okuva ku lunnyo lusooka paka ku 28. Ye yatonda ensi yonna n'ebigirimu, biki ebirimu by'omanyi? Bingi nnyo. Katonda yabitonda byonna. Katonda tewali ali waggulu we. Katonda talina amuli waggulu, talinaayo amuli waggulu gwagamba bannange mukama wange ajja kundaba, mukama wange ajja kankole kino na kiri. Ye Katonda talinaayo muntu amuli waggulu. Ye Katonda omuyinza wa buli bintu byonna. Era Katonda tewali beerawo olunaku ne lukya nga waliwo amuli waggulu, tabeeranga kamufuga oba gwatya, era tamulina era talibeera naye. Oyo ye Katonda gwe njogerako. Katonda mufuzi, afuga eggulu n'ensi, afuga mu ggulu eyo gye ŋŋambye eri entebe gy'atuula, ate n'afuga ne mu ku nsi kubanga yeebeera ebigere bye. Kati omulundi omulala tugenda kuzzaako okulaga emirimu gya Katonda egyamufuula Katonda, emirimu egyafuula Katonda Katonda. Amiina. Tugenda kulaba engeri gye yatondamu ensi. Mwebale nnyo abaana abato, bannange nze mbakakasa nti tujja kuyiga ebintu bingi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, era n'omulundi omulala fuba nnyo okuteekako akatambi akaddako. Mukama akuwe omukisa. Weeraba.